Haji mungula nyomu taskizi mungula. Abali emmere enfumbe n'enkoko mu supermarket z'omu Kampala bino byammwe nga bizuuliddwa mu kikwekweto ekikoleddwa ba KCCA mu supermarket ya Tuskys ebwayise gye basanze enkoko envundu ebadde esigibwako ebiragalagala okubuzaabuza ekiso ne bagiguza abantu. Ebiragaladagala bye tusanzeemu nga babikozesa preservation, babadde bagiyita sodium benzoate, teyina label, teyina sauce, teyina ki, naye abantu bamanyi nti bagigyewa mu kikubo. Ezimu zibadde mu freezer n'ebiralalala ebibadde mu kufuliza ni kuhulumi yawe, bivundu, ni leftovers, tusalamu kubijeyo, mtuari, ate Tuskys meat section, tuju closings until, Kilo chidida, abantu kwe mlugunyize kitongole, nga baga laba yambe kunkoke mvundu, etunda wa supermarket ya Tuskys, jibaga mantu wajigule balumi sembuto. Abantu nga wako mpulenye nga tuwaru nyame mvundu, mtu Tuskys. Hei chitu kutuwa sanje nga mkoko, Batadde manager wa supermarket eno ku nninga ababuulira ensonga ebaguzisa bannayuganda ebintu ebivundu ng'amatama ntengo. Supposed to be sold wholesale without any adulteration at all. You have the freezer and the man tells us it is from Chikuru. Stocking for us. This is for taking back to the supplier. It is in the processing room. This. Waliwo omukozi ateekeddwa ku mmotoka ya KCCA okuteereddwa n'enkoko ekwatiddwa ne bamutwala ku City Hall ne bamulangagezaako kukyankalanya. Dr. Nabasa Robinson akakasizza ng'eddagala eribadde lisiigibwa ku nkoko bwe lirina obulabe eri obulamu bw'abantu bw'atyo n'ayongera okusaba abantu okwegenderezanga ebintu byagula mu supamaketi kubanga ebisinga bibeera byayitako dde ennaku. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.